Gwenyabo oba ssebo terela ng'entamu weterela kumasiiga nkoyo wenzibwo. Mwana wa mama nkulete dala eddagala lisobola okutereeza omwagalwa wo n'aterela ng'entamu weterela kumasiiga. Amanya abampita Dr. Kansi waliroledde magezi musibye mutabatabani bange ne bawala bange wamu ne bazzukulu bange. Mwana wa mama w'obanga oli mupya ku channel yange eno nkusaba ogiwe ekigalo era ogisubscribing gamazima ogisheyalingire ne ku mikwano gyo gibeere nga gitweyungako butereevu. Ebiseera ebisinga abantu bali mu mukwano naye bagirimu amaziga mayitirivu abasajja baba kuba empi gamazima bendo okwekutula. Ebiseera ebisinga ne wabalese sente za kulya waka obanga lese sente gamazima azogerera okwekutula nataniko okubanga amulangiranga wamulabirira okwekutula era ebiseera ebisinga ne kusaidi y'abakazi abakazi bali eyo mulimu abakazi gamazima nga bebafuga ewaka ng'ate ekyokulola mwana wa mama ng'omusajja talina kyateesa mu makage ng'omukazi ne waba akomyewo ssaawa mukago ogw'ekiro ng'era omusajja amuggulira omusajja ng'ayagala omukazi naye ng'omukazi aganye okutereera. Mwana wa mama wesirikire nkuleetedde kana akadduka ebayita ka Tereza ŋŋenda kuba nkunnyonnyola engeri gy'ogenda otereezaamu omwagalwawo mulimu gamazima bano ab'ebinnyo njedamu mulimu bano ab'ebinnyo gamazima ng'olina ekinnyokyo naye ng'ekinnyo tekitereera nga kibuli kaseera kikusuubiza okuwa ssente kikusuubiza okukolera bizinesi naye ng'ekinnyo tekitereera. Mwana wa mama waliwo ekyekyamu ekiriwo ekigaana okutereeza ekinnyo ekyo kibeere nga kikuwa ssente. Ebiseera ebisinga mwana wa mama mulimu n'abawala gamazima nga baagala okubeera nga bafuna abasajja abagagga naye nga buli wafuna omusajja omugagga omugagga tatereera omugagga abuukabuuka omugagga buli kaseera ebintu abibeeramu kamunguluze weezingire. Mwana wa mama kye kiseera tutereeza obufumbo bwaffe tutereeze amaka gaffe n'eddagala lino Katonda yagenda n'atuwa eddagala oba n'atonda eddagala lino gamazima n'aliteekamu ebisoko bingi olaba muddo naye nga gamazima guyina omukaso mungi nga gugenda kuleetera emirembe mu maka go. Tutandikire ku musajja aganye okutereera bawu abanga aganye okutereera mwana wa mama tugenda funa Tereza ono ngera uwo omulaba umala funa Tereza ono mwana omugenda gattamu kabba mutima umala gattamu kabba mutima ogattemu ekimmanjo ekimmanjo mwana wa mama umala kigattamu nga buli wabeera abanga akubanja bobanja mwana wa mama osobola gattamu kone ku madudu buli kaseera nabeera nga akududuuma bududuumi nga ne woba ogenze waduduuma ggwe buli wagenda aduduuma ggwe ogamba omusajja abadde ki mwana wa mama kanuka Tereza then umalo obisekule bifuuke ensaano weemala okufuuka ensaano mwana wa mama ogenda gattamu ebizaabyo bw'omala gattamu ebizaabyo naye nga nkujjukiza ku bigambo ky'ebiza ebizo olina okubigattamu gamazima nga bikoze eki ng'omaze obbisiriiza bw'omala obbigattamu tandika okubeera nga gamazima otoolako katono n'oteeka mu byokulya by'omusajja kasitoteeka mu byennyanja ne kano kamutambuza ddembe. Mwana wa mama kinyuma nnyo okubeera nga otadde mu nkoko ekibumba ennyama y'embuzi mwana wa mama bikola nnyo mu mbeera eyo ne mu binyeebwa tekigaana ddeteekamu mwana wa mama n'omuteeramu bw'omala otteekamu n'owanduramu amaluso emirundi ebiri bw'omala okuwanduramu amaluso emirundi ebiri okola awo nno mbadde mpandula maluso mwana wa mama omala okuwandula amaluso emirundi ebiri n'omugamba ssebo wange kekaddo otereere ono Tereza njagala otereere ove mu bwenzi terera nga entamu weetereera ku masiiga baze wange nkoloze kutereera saagala oddemu kwenda saagala oddemu kubeera ng'ozunga njagala ompe ekitiibwa njagala onjagale era njagala ompenga ne ssente ntereera kino kimmanjo mwana wa mama nkuteereddemu ekimmanjo nga ne w'obeera ng'olira eddawa obeera obanjibwa kundaba obanjibwa mmana yange nga era otaddemu ne gali amaduudu n'ogamba nti nno gamazima njagala ontamire nga maduudu nga buli w'obeera oduuduuma buduuduumira linnya lyange maama nze ogenda kundeetera ekigali
Gamazima ngo nebazo ngambe kansi wa wantelelezo omusajja omusajja yali bananga nsumbwa omusajja yita terela omusajja ngane walaba maid obanale nalaba gundi nalaba omukozi golese waka abayagala mufungula sekate ngane wobo tambuda naye mukubo gamazima amaso katunulira bakazi obubina bwa bakazi na mabere ga bakazi ne katachabitunulira yalobera kugwe. Nawe mwana wa mama musajja naye woto wogendo kukola ero jagambe ebigambo gambe mukyala wange gundi terela nakuwa sanze balo nza kugamba terela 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 todda mukuzunga omusajja era naye ajja kuterela mwana wa mama abelenga kakana obunfunye bulunje nawe wonyini wonyini wobango ina chikuzuwo nchidamu ngo ina chikuzuwo osobola okuddira okattereza n'obeera ng'okateka mu misu gw'enjuki n'ogamba buli musajja nzina kuba musajja ono wanzinako kikuzi wange ng'amazima njagala otereere mu mana yange obeere ng'ozinayo yokka nawe omukazi omufumbo nawe osobola otekayo okattereza n'ogamba ati nno bazze wange gundi tereera mu mana yange kikikuzunza mu mana z'abalala njagala otereere mu mana yange yokka gy'obuzina obunfunye bulungi nawe omusajja osobola okugusiiga ku mbolo n'okugamba ati nno mukazi wange terera ku mbolo yange sagaloddemu kusungira ku mbolo ndala oba onfunye bulungi ntunda eddagala lyamanyiga essajja eddagala lyamanyiga essajja nabagamba ennaku bbiri g'amazima ng'ozina n'ozina n'ozina bakuyita omuzinyi w'ekyalo ntunda eddagala lyamaziga ekikyala eddagala lyamaziga ekikyala ziba ennaku bbiri ng'esammula nga g'amazima eswankula n'okuswankula n'okukootootoma yeetandika okukola ps ips ips amazzi ga munyarwanda gabeera permanently lisereza terikaliza liwomya obukyala n'okububugumya kulongoosa nseke nandira mwana wa mama nobera ng'oli bukusammula busammuze ntunda eddagala lya kabina ntunda eddagala lya mabeere agagagwa ne kaddeyo gamazima ne gayimirira mulimu abakazi be bazenira obwereere tebalina mukisa gwa kuweebwa obufumbo bwagaana naye ng'ate ayagala okufumbirwa abasajja amwagala kwetadda omusajja gamazima wa mukwana amusuubiza bingi naye ate tabimuwa nali eddagala nditunda ntunda eddagala lisika ebigaaga eritereeza feesi ngamba olususu okugyamu enkovu mwana wa maama okugyamu embalabe waliwo enkovu wagifuna ddi nayo ndigirako ddala mu periodi entuufu mwana wa maama sangi bakitande ku luguudo lw'entebe ebiseera ebisinga bawa ng'ayenda bawa nga nsumbuwa saagala ddemu kwenda nera eddagala ndetonda nsangi bakitande ku luguudo lw'entebe.